bitundu by'eggwanga ebyenjawulo beetabye mu kusaba okw'okutandika omwaka 2023 okutegekeddwa ku kkanisa wali Answers Church International n'amasuba wano mu Kampala. Okusaba kuno kulembeddwamu omusumba atwala kkanisa eno girima ya seba kijje era kwetabiddwamu abantu ab'enjawulo. Father, we thank you. Kitange tukwebaza. For the gift of life. Olw'ekirabo eky'obulamu. Bw'abadde ayogerako eri abantu abeetabye mu kusaba kuno, omusumba Jeremiah yeewuunyizza lwaki bannayuganda bangi bakyakaaba obwavu ng'ate Uganda erina ebyobugagga bingi naddala eby'omuttaka wamu n'embeera ennungi esobola okuyamba abantu okukola okusobola okwekulaakulanya. Why are we still grappling? Lwaki tukyalafuubana? With the abject poverty. N'obwavu obuwunya. Why is our country with all the resources that we have endowed to us by God Almighty, we are still grappling with abject poverty? Jirema yasabye bannayuganda okukola ennyo naddala omwaka guno omujja bakulaakulanye eggwanga era beerabirira eddala okusoomoozebwa kwonna kwe bayitamu mu kiseera ky'omuggalo gwa ssennyiga kolona. Abalina bye mwafiirwa, abaafiirwa abaagalwa bammwe, abaafiirwa emirimo, buli kyonna ky'owulira kye wafiirwa kuzaawa zaawe emmeeme eyo katikati tokaabira mata gayiise. Ono ategeezezza nti abantu basaanidde okukola buli kye bakola kyonna nga bakulembeza Katonda kubanga y'abalinako obuyinza obw'enkomeredde. Bw'abanga Mukama ye musumba wo, tolina kubulwa byetaago, ekyo food. Gamba ng'emmere. You should not lack daily food. Tojja kubulwa mmere ya buli lunaku. You should not lack. Tolina kubulwa. In the mighty name of Jesus. Linnya lya maanyi lya Yesu. You should not lack. Tomulina kubulirirwa. Amen. Amina. Shelter. Wewe muntu w'osula. I bless you. Bomusa. Oya shita fumana n'omwoyo mutukuvu. Oh, excellence. Kale we wawo chali ku BBS.